abaleba ETV Uganda ndi wano ku National Theater abayimbi bagezaako ku launchingira Uganda Musicians Association eranga ndi wa mukisa no mukuba veteran omwami Silver Kyagulanyi nga kati Kanso Mulamba owekitiibwa Kanso bankozesa ekitiibwa kisimanye tekyetaagisa kukozesa kitiibwa kyonna yogera bwogezi mazima ogambo te Silver Kyagulanyi ndi bulungi gy'obulidde nga Katonda atukuumirayo amateeka amateeka kati muziki wamudduseemu wa byonna ojja bikwasaganya byonna nina okubikwasaganya kuba byonna byendi nti byonna music kyeto ate ye muwa nnyo n'ekitiibwa n'okusinga ebirala byonna nina amateeka olwaleero obuvunaanyizibwa okubeera advocate wa high court nabwo buba buvunaanyizibwa bupya so Katonda gyatusaasira tujja bikwataganya kulwabulungi bwaffe fena yanziza nyusebo kakati lero tuli wano Uganda Musicians Association gwe Uganda Musicians Association yokolanga mu Uganda Musicians Association ndi legal counsel tena li ku kachika kakadde olwalero tulina kachika kapia so olunako olwalero lukulu eri fena ze effort ze tubadde tulimu ebbanga lyonna atefenga kyetwakkiriza nti mu buli ngeri okwegatta kijja kubeerawo bwe tuyimirira ne tugwa ng'era tuddamu tuyimuka paka paka so abantu abatwagaliza tuli basanyufu nnyo okubeera nti nno n'ebyo ebirowoozo byammwe ebirungi endowooza yammwe ennungi naye esobola okutuyamba okwongera okuyimirira n'ebyo ebitulwanyisa nkakasa nti tujja kusobola okubivunuka nga tuli bumu kakati waliwo ebibiina bingi ebirala ebigatta abayimbi ne kati Uganda Musicians Association kyanjawulo kikyerina ku bibiina ebirala Yes, Bruce. Uganda Musicians Association kibiina ekigatta abayimbi waliwo ebibiina ebirala ebigatta bannakatemba bonna n'abayimbi performing arts bonna ng'obagaseemu naye kiringa bwona ogamba nti ffe tuli bakyalo kino naye tuli bannayuganda tiwe tumala okuba bannayuganda ne tubeera abafirika so abantu bonna abalina endowooza efaanagana ffe ekitugatta mu Uganda Musicians Association tituli bayimbi oba muto oba mukulu abayimbi bonna kyekino ekibiina ekikola ki ekitugatta kakati kikye tuba tusuubira like Uganda Musicians Association kyanjawulo kikyereese era ddala kiri kigenda okuteekako abayimbi kyetusuubira byebirungi byonna ebiva mu kwegatta mu kusookera ddala okufuna eddoboozi eryawamu ate n'okwongera okwetegeera ate mu kintu kyonna ekyokubeera nti nno mwegasse ate mweteeseteese bulungi tusuubira nti tujja kusobola okukwatagana obulungi n'abantu abalala bonna tikebere midiya bw'oba olina kyoyagala okutegeera ku bitukwatako ng'abayimbi nga osobola okugenda mu ofiisi yaffe era olwaleero kintu kyetukola olwaleero si kulonchinga kibiina naye tulonchinga ofiisi yaffe wano ku National Theater abantu bonna bamanye nti bw'oba oyagala okumanya ekikwata ku bayimbi okola ki ojja wano ogenda wali ku ofiisi yaffe weriyo ensonga esinga obukulu olwaleero kati wetwogerera oli lawyer era yes. advocate wa high court yes ekigambo kya copyright yes wetwogerera kati abayimbi yes tebalina we bajja sente yes ojeko ku performinga tewakyaliwo nti kasiwukira ayinza okukugula oba yes. album kati muwe mwayimbira mwali mugulwa mutunda yes nga bw'ofulumya album yo ogitunda n'ogamba nti oke nagitunze miliyoni 12-13 so for now copyright nga gwe advocate tubeere n'essuubi olw'ekibiina kino nti abayimbi kuba abayimbi bangi bazze bayimba ne bambi oba yalekerawo okuyimba music we club ziba zikyamukuba radio zikyamukuba naye nga talina w'ayimba like will they be protected in this kyeyogedde kyanaku ng'ate kituufu nti uganda esigalidde nnyo emabega mu kintu kye bayita copyright naye ensi eno nga bw'eri ennaku zino olwa tekinologi n'okuba nti okutambula oba gye twandise benchmarking nti ensonga ya copyright okutereera mu ggwanga sinakyakubuuza nti oba kinaatera oba tekitereere kyo kijja kutereera mu buli ngeri ffe kyetulina okukolako okulaba nti kitereera mangu tusobole naffe okuba nti tukyasobola okifunamu nga tukyali balamu oba tusobole okutegekera abatuddirira baleme okutawaana ennyo naye nga kyo kigenda kutereera mu buli ngeri nti amawanga gye bayita knowledge based economy nti kakati economy egenze nnyo mu biyiiya eby'obwongo
tuwakaisa tuwakafuna IP police cabinet ya jisiza urunakuluwa jo so yama nti omuntu ye naruza nti china techitelele abeda alabide kumpi abeda alabide kumpi na imu kutunule wala chino techiri mumbu mbu wati tetuli mkulota wabula tusubira yes so chijia kutelela ila abantu bonna nadala nebamu na mateka abagala kubanga amateka abasinga ba practicing mu area naboze balabaze bafuna mu bamantu ze bajumbira so kyandibadde kirungi ekine kisera okwetegeka sector zona ne ba businessmen okubeera nti batandika okubeera nti batunulira bino ebiyiiye ate biyiiye bya corporate bikwata ku bayimbi bokka naawe kenyini kino kyokola amateka ga corporate ge gaku protectinga kubane bobo kubiyimba lwange olusobeera ne neighboring right ezigenda liba broadcasters n'abantu bonna so mubulingeri ekintu ekya copyright lwa kubanga abantu bangi tebakitegeera bulungi naye nga kiwanvu nnyo nabo bonna abakola business ziri mu software business zitambulira ku sim computer software bonna bonna etteeka erigenda okubayamba maaso gye tulaga teeka lya copyright so kyandibadde kikulu nnyo okubeera nti abantu basupporting aba music kyebakola kubanga nabo kyebagenda okubenchmarkinga kenkya gavumenti ebiyiiye omuntu asobola okufuna obwannannyini ku kintu kyayiiza n'obwongo bwe kakati n'abayiiya mu ngeri endala bwe zitaba bibitaba scientific ezigenda mu patents kasa kibeera mu copyright buli yayiiya awe wabeera omukisa kubeera nti alina kyatunuulira nti abayimbi beerwanako bwe bati kakati naffe tusobola okubeera nga ebibiiye byaffe twerwaneko so kirimu kiri ku lwa bulungi bwa ffenna naye ate moa amawanga agagunjuse ekintu ekya copyright tekisi kirooto babituukako dda so mu bufunze ensonga ya copyright ffe wano mu Uganda tetuloota wabula tusuubira busuubizi kakati twagala twogere ku Silver Kyagulanyi omuyimbi obuliridde mu kuyimba kakati ndowooza emisomo gibadde gikubuuzizza naye gyawedde netwebaza ne mukama nti wasobodde okumalako bakkoosi eyo bangi bagigwa bangi bagizeemu emyaka kakati Silver Kyagulanyi omuyimbi 2019 ki ekiriwo abawagizi bo bagamba ekisirisaafumba naye nga ninayo byenteeseteese amaaso ku lutimbe n'amatu ninayo kyenteese ekyengenda okufulumya omwaka guno nebaza of course abantu abawagizi abagumiikiriza era nammwe abasigala nga mumbuuza people who don't give up on me nagamba ye nasigala nga agamba waayo okyategeseeyo okyatulete tukituzaamu nnyo amaanyi naye ngaomwaka guno ninayo album number gyengenda okureleasinga bagiyitani album oba nsumululo suna anti babuulira abawagizi gye bali okuba balinza akabanga mu kiseera ekituufu tujja kuunveilinga ate okuwandiika nako bwe wagenda mu mateeka n'okuwummuliramu ddala oba olinayo projects ezibadde zitambula naye nga ya mbadde nkolayoko kuwandiikirayo ku bayimbi abamu even through law school naye ndowooza kati katonda bwanyamba nensobola okufuna bulungi obudde nja kwongera okuwandiika naye ate n'ekirungi nti obulamu obwaffe tukoleeza mumuli akati abaana bangi abawandiika olwaleero nze bwe nakolera ennyo okuwandiika gaapu yali ngazi ne kati mpulira essanyu nti ne bwe mbeera nga siwandiise ne bannayuganda bafuna ekyokuliisa matu so naye nga nange nkyayiiya mu kiseera ekituufu ya emirimu gijja kwongera okulabika olright taata tweyanziza nnyo alaba ETV Uganda tubadde twogerako ne Silver Kyagulanyi muyimbi muwandiisi tweyanziza nnyo ssebo. Alisa.